Omugga Kattabazungu ogw’Abuuga gye buvuddeko amazzi ne ganjaalira mu maduuka g’abasuubuzi n’okwonoona emmaali yaabwe gukyasattiza abakulembeze mu Lukaya Town Council mu bitundu eby’e Kalungu. Bano nno basinzidde wano okubira gavumenti omulanga n’okugiraajanira okubayamba okulaba ng’embeera erongookamu. Meya wa Lukaya Town Council Charles Tamale asudde abakiise n'abatwala ku mugga Kattabazungu bagatte eddoboozi okusaba gavumenti ebongere ku bungi bw'ensimbi ze bakukola enguudo n'emyala. We butuukidde olwaleero ng'amazzi gakalidde wabula ng'abatuuze balaze okutya olw'empompogoma z'ebinnya bye gaabalekedde ne loosi ze gaabatuusaako olw'okwonoona n'ebintu byabwe mu nnyumba n'amaduuka ng'ate balina busobozi obuddaabiriza enguudo zino. Kiba kibadde kyetaaga okukola ki? Etuyambe kati taba waomogose. Etuyambibwako gavumenti etuyambe. Tenga mpitirivu nnyo okulabika nti tukola wantu. Twetaaga omufulejje nga gw'amaanyi okulabika tugusiba amayinja gugenda ate guyiweeri mu kitongo gye tukoze eki gye tubadde. Naye obusobozi obukola awantu awo omufulejje ogwo tebusobola na sente disitulikiti zeekola ki zeeweebwa. Kwaba n'oluguudo disitulikiti y'erukola si town council. Aga enteekateeka. Etambula n'omutindo ng'era bwe gutambula amazzi gano agatulungi town council sente zebaziwa ntono tesobola kulwanyisa mazzi okugyako nga central government etuyambyeko tuneesobola okutukolera obutuko oba gye tuyita master drainage kitundu kyano ne ziba nga esobola okutuyambako okubeera ng'esobola okwakomodatinga amazzi gano yunuramu n'emiiso ya waksi mbasaba bajje bongere amaanyi ku luguudo luno bagaziye ku mikutu gye balinako obuvunaanyizibwa kubanga bakimanyi bulungi nti buvunaanyizibwa bwabwe ate kanso terina busobozi bugaziya mikutu. Bwe batu basabye bayinginiya ba yunura nti mu nteekateeka y'okuddamu okukola Lwera ne Lukaya bagigatteko okugaziya ku mikutu n'okugibikkako nti kuba kati gya bulabe nnyo eri abasuubuzi n'abatambuze. Ndowooza tutukolamu enkyukakyuka mu nteekateeka y'entambula y'amazzi gano ag'omugagasabako okugaziyawo amazzi gasobola okulina kalekera awo. Baba tuze beggana naddala abakozesa oluguudo lwa Ganda Nassere ne Sipiika wa ggombolola y'awakisoma mmyuka Akimu Mugalu basimye omugagga Emmanuel Muhumuza olw'okulemberamu enteekateeka y'okuddaabiriza oluguudo olubadde lwa bbomoka n'amazzi okusala ng'enkuba etonnye. Oluguudo luno oluva ekyebanda Ganda okutuuka e Masanafu tuzze tulukulaga buli enkuba lw'etonnya ng'amazzi gasala olwo abalukozesa ne babulwawo okuyita. Muhumuza alese sino truck nezitandika okusomba ettaka nga bwe ziyiwa mu luguudo nga n'ekisenda bwe kitereeza n'asiima gavumenti olw'okubawa omwagaanya okutambuza emirimu gyabwe. Nja kwebaza His Excellence olw'emirembe gye yatuwa okulaba nga naffe tutandiseewo emirimu gyaffe ate nga n'emirimu gyaffe gigasa. Nawulidde omulango gw'abantu wano kikole bwensobola bwegenda okukoma. Sipiika Mugalu yebaza Muhumuza olw'okukola oluguudo. Njagala okwebaza omukulu ono gw'omulimu guno gw'asobodde okukola ng'ali wamu n'eggombolola. Sinnabuli Baagala alina ne Abu batuuse bakusakidde gwino okula Bukedde TV. Mwebali ddala abasasi baffe tugenda kudda mpumulemu ate ngenda kudda n'ekitundu ekyokuna mwe mujja okubeera n'ebyemizannyo.